mu kitundu ekiddako. Nze okusinga ndi mfuwa motoka tudabiriza body ezononese ng'etomedde ina scratches yafunya accident abwe nali mazze senior 4 jajja wange omwami Kalule Edward yambuzo yagalaki nemuganjagala kubeera nga nekozesanga gubu wali nangamba nkutwale mu garaji nekanikira sirinda gamba nti agundi taliyo njeko mpira era nzikwatamu naye kiki kye waliwo ekoledde ekikyo ku bubwa ky'ogamba nti okijje mu bizinensi eno oba okyatereza mulimu nkyasettinga mulimu guno njagala nguteeke ku levu kubanga ebintu bingi bye nteekamu okusoomooza okusinga obukulu gwe musolo wadde nti nkusasula era tebagumanja teri mulimu kugenda kusangawo oyina okutetenkanya okulaba ng'obaako ky'okola